Mwebale nyo kubanga mugo bedida. Nze Salina Sifu mwasuze mutia mujebale koje mtu usake ngalo. Nkaka samuli bulu unji nyo. Ila muga ante gidi ama tu genjo gerako. Kale, oliku Ugandan lifestyle. Kakati, bino bimu kubizuri duwa kubomu. Yate gedua neku umutu umuna afirao. Koma mboga walieka wembe. Wadigida nga wamanyi duwa. Songa ate, waluwa mwana miaka ebiri atidwe katwe. Unona wezeza kati umwendo gwabana basatu mwiki satu. Gabati wasaidi zawe katwe. Nibasari wako ulago nebienda. Nibabanga babisaze nibabituwala. Uyo mwana wakusatu. Songa ate waluwa mujasi wa UPDF. Onono bamwochereza mu nyumba. Ero kukakana ngu mwana we afiri demu. Nenga mnyumba wa demu ne familia ye. Achitewezo kwanti baba yeko petroli na baba kuma. Songa ate waluo no mtu wa muafide momoliro asaidi zeri Mbarara City. Wada nga ate mpozizo mulo kukute echiro mutumbi. Chikakasidwa nti mtu wa mu wakili ya rugende demu. Kale, ugaku wate mpozizi munte kateke singo kubenda ambulu kufu. Mwateke deko bomu ya genze maso no kubanga ebaluka saidi za wali koma mboga muka wempe. Echifecho, echimanyi duanga ewa digida. Yariye manyi duanga digida poku joint. Nenga kati chaga ziwa. Nechibanga, chibade china abantu banji nyo. Abagenda maso no kubanga balirao, nebanywe rao, nebachakari rao. Echifecho no, badenga tempo zimanyi duanga echo mkulu Samuel Lule. Yes, oba Samuel Lule nga inyini cho. Nenga baka zao, ili ya digida. Bantu maji nyade bako ilawe milimeje nja ulo. Nga wapangi sao, nga batundira we vitamiza. Nga batunda we biokulie vye nja ulo. Omuli kana kasolo kamutambu za dembe. Aba munga we mukaita. Aba pauk, nyama yako. Bamunga batundira we nyama, mbuzi, koko. Nebidala, noyo kunywa. Biji nye vya debi kore wawo. Ilanga bamu badigidira wo. Ilo kusinzida ku information ifuruma. Ilanga nti wabadde wabirawo nya abantu abenjolunga mulimu na abasirikale wabakuuma dembe ilanga security retite wabula ekyewunyisa nti kibadde kikola ne musawe za kafyu ngera mabala agamu wegakola mu Kampala n'ebitundu ebiranyewo naddala manene oba mbu agatera okubeeramu abanene ne kino kibadde kigenda maso n'okubanga kyoparate ngobanga kibeerawo n'okubadde sawe za kafyu munaye tukimanyi nti ebeera sawe emu era sawe emu ebe inakusanga waka. Na hati munaye bomu eno yatulise kusaa za wade bili ezechiro. Oba bomu eno yatulise kusaa bili ezechiro. Okusinza ku information etuweredwa polisi ya Uganda. Era okusinza ku mwogezi wa polisi eno Fred Enanga. Avunde nategeza nti bomu eno chizuulidwa nti yabadde bomu nkole lile. Oba bomu zino zetuita oba zetwalise magezi maganda. Naye nga simayi bagaba maganda naye. Kachetu nizo kutegele ya mangu. Bomu, zetu ita magezi maganda. Elanga bomu eno yatulise netta omuwalo omu. Yase omuwalo omu. Yategese konga Emily Giraneza miaka abili mwesa tu. Abado mkozi mbale eno. Elanga abade muweleza. Era, chizuri blanti abantu basatu. Obaba saja basatu. Ngomu ya abade mkajiozi mba. Kawandikidua kwa waka people power. Beba genze maso n'okubanga batega ekintu kino ba bomu. Oluvanyuma lw'okuba nti batuuse mu kitundu kino ba mu bbaala eno. Ne babanga batumiza ebyokunywa, ne batumiza n'abalala, ne babanga bakoze kwegama embeera, bataddewo embeera mu kabbaala. Era bwe batyo, ne babanga balina n'ekintu kye yadde baze nakyo oba ekiveera kye bagenze maso n'okubanga bawummuza ku mmeeza. Olwo nno we baasewo akaseera katono, ne babanga abafulumamu. Mu kufulumamu, abakozi mune nebeke na wagamba hiba na abantu batana sasura mbeira achi. Kale no bako mieo na abanga batadewe mbeira. Ngabali inga batagala kusasura. Olono chiga ambibu wantie chiga endelua chade cha kunganya abantu. Basoro kubanga tempo zibei wa mchifejo. Obaba kunganireo bomo egendo kubanga itulika ngekuba abawerako. Na ye olo kubanti muna abantu tibaswa de kubanga wakungana banji. Omuwala. Yabadde ayimiridde wano ku bintu bino ebyeri mu kaveera ng'aliiza bannyini byo bajje basasule oba bajje baleme kubanga bagenda nga tebasasudde waakiri abalindire ku bintu bino ye muwala oyo Emily munnange ye teyalutonze oluvannyuma lw'ekintu kino kyadde mu kiveera yabadde agezaako okubanga kikeberalaba ebirimu bomu yatulise okusinza ku poliisi batugambye nti bomu eno yabaddemu ebintu
oba yabadde yakoleddwa mu bintu ng'emisumaali eminene ddala era egy'obulabe obuganga kosate mpozi n'ebintu ebirala nga bya bulabe nnyo akosate mpozi ne amasasi g'eggaali kugamba ebintu bino byagattiddwagattiddwa biteeka mu kemikozi ez'enjawulo ne bifuukira ddala bbomu ey'obulabe era yabaluse abasinga abaabaddewo abamu bagendedde ku bisago ne basobola kubanga batwaliddwa mu ddwaliro basobola okubanga bafuna obujjanjabi. Kale nno byebyo ebimu kubikwata ku kifo kino n'ebbomu eyatulize. President Museveni yayogedde ku butuju obwakoleddwa era ne poliisi bavudde ne bagamba nti tebasobola kukakasa nti abaakabinja ka Islamic State kubanga bavudde ne bagamba nti balina akakwate ku nsonga eno era be bali mabega waayo. Era bavudde ne bagamba nti tetusobola kukkiriza wabula tetusobola gaana kino wabula katumale okunoonyereza tulabire ddala oba abaakabinja kano aka Islamic State be bagenze maaso n'okubanga bakola kino oba nedda. Wabula President Museveni yavuddeyo n'agamba nti abantu abagezaako okubanga batabangula eddembe lya Uganda oba okola obutujo bajja kubanga bakolebwako era babeere beegendereza nnyo nnyo nnyo. Kale eyo nga nvuddeyo bambi waliwo omusirikale wa UPDF ono nno nga Meja Mulamba Emma Mutezi bambi gwe bagenze maaso n'okubanga bateega ku ssaawa 9 ez'ekiro ne babanga bakumye ku nnyumba ye omuliro yabaddemu ne mukyala we n'abaana era ono we yagenze maaso n'okubanga ate mpozi ennyumba ye kiteeberezebwa okusinziira ku baagenze maaso n'okubanga abirawo nti endabika yayiiriddwa petroli okugyetooloola olwo nno ne bakuma akaliro olwo nno ne guba nga gwabaluse omulundi gumu abatuuze ne bayirwana bawulidde kibaluka omulundi gumu bagenze okubanga bekkaanya nga mulirwana munnange ono w'amagye yabadde ajjira mu nju ne famire ye kati nno bano baalwanye bakubye eddirisa ne basobola okubanga ate mpozi basoose ne bataasa emmundu eyabaddeyo olwo nno ne bataasa n'abantu naye bagenze okubanga ate mpozi baggwayo omwana omuto omuwere bambi yagenze maaso n'okubanga yadaddusibwa mu ddwaliro embeera gye yayiseemu nga si nnungi ye n'ava mu bulamu bw'ensi bino nno byonna byabadde mu nsumbi ekyebando Wakiso wano gye byabadde era nga kirabika nga poliisi yatandise dda okubanga enoonyereza ku ki ekyavuddeko embeera eno n'abo abagenze maaso n'okubanga bagituusaawo baba bafunye ebisago batwaliddwa mu ddwaliro erya Sebi Hospital wano ennansa na wano wanenasa nao ndozanga wakavaa kujeni na noyamuka ku Seven Sisters akati maasa au biwali dwali ino ilia Sebi Hospital inasa nao eyo nga mvude yo weluwa mwana bambi ayaya sada wanchite kusadako wakutibwa na yaya sada kidua oba yatidua miaka ebidi joka ilango nyateke sezi apa ya sinkata watu mshitundu echeka tuwe yabadde agenda maaso n'okubanga atempoza agenda wa jjajjaawe oluvannyuma lw'okuva mu maka g'abazadde be David Nkata kosa ne Hadija Namuyanja. Mumanyi amaka agabeerawo nga beddiriŋŋanye wano famire ya bajjajja wano ya bataata kugamba ab'oluganda olusinga beera kumpimpi kakati n'omwana ono yavudde mu maka g'abazadde be n'agenda ewa jjajja awo katwe mu nkere ate munnange akitegeezebwa nti teyatuuse wa jjajja ne wakati yakomyewo. Bagenze okubanga tempozi bakola omuyiggo ono bamusanze bamutemye ne bamusula okumpi n'amaka g'abazadde be nga bamusaze obulago kosa tempozi n'olubuto ne bamugyamu ebyenda. Kino ne kikola abaana basatu abaakattibwa mu wiiki ssatu zokka era ng'abamu battibwa ku lunaku lumu bano mu wiiki ssatu baweze basatu nga babatta mu mbeera y'emu obanga babatemula mu nkola y'emu. Aino kino kyeraliikiriza abatuuze b'omu katwe kubanga ate n'ebitundu bye batiramu byeriraanye kitundu kye kimu ate mpozi bonna bali mu kutya bagamba twetaaga obukuumi obw'enjawulo kuba kakati abaana baffe bali ku nkeke naffe kennyini tetukyafuna kutebenkera ng'embeera eno egenda maaso. Naye nga nvuddeyo waliwo omuntu omu afiiriddewo naye nga tannategeereka mannya oluvannyuma n'omuliro okubanga gwakutte ku ssaawa 7 ez'ekiro mu mbalaza City okuliraana bus park era bukiyesiki obwetoolodde awo ak'ebibaawo ke katandise okubanga kwata omuliro kati nno ne kakwasa n'ebirala byonna ate mpozi byagenze maaso n'okubanga bikwata era poliisi mu kugayaala sijja kuyita kugayaala naye yaluddewo okubanga etuuka
omuliro bingi nnyo ebyagenze maso nokubanga bisanawo wabula mugeza ko kutakiriza no kuvumbulula bichi ebyagenze maso nokubanga byononeka bazuddeyo omulambo gw'omu kuba omulambo gw'omusajja atanategeka kamanya wagenda okubanga tempozi banonyerezaako bajja kubanga batubulira naye nga bukiosk obwenjawulo bwe bwagenze maaso n'okubanga busaanawo n'ebintu ebyenjawulo kale mwebale nnyo okubanga mugoberera nze salina sifa kumata kumira mpeera naye nga banne ntusaasira nnyo abagenda maaso n'okubanga baviirwako obulamu n'okubanga ate tunyolera wamu n'abo abalwadde abagenda maaso n'okubanga baviirwako abantu baabwe n'okubanga tusaba Katonda abakyalina obulamu abo bakuumire nga bulungi ate n'abo abatalina buzibu bwonna abakuume nga balamu bulungi tubeere nga tugumya bannaffe abaviiriddwako abaabwe n'okubanga tempozi twesabira kuba gye tulaga ffenna tetumanyiyo mwebale nnyo okubanga mugoberera munnange ffe mu busiraamu tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun twaveri Katonda atera munnange gyetulina okubanga tudda kale ekyo kasita okimanya mu mutima gwo manya nti enkya ŋŋenda ate n'omanya nti ate nkyaliwo kyovula abatugamba nti tukolerere nnyo edduniya nga abatagenda givaako kwegamba tukole tukolerere amatiribona gaayo tuginoonye buli kasonda mu bulungi si mbubi wabula ate bwe tuba tunoonya edduniya okubanga tunoonya amatiribona gaayo n'ebirungi ebigirimu obulungi ate we twetegekera gye tulaga gye tutamanyi kiriyo wabula gye tuwulira obuwulizi gye tusomako obusomi naye ate nga ffenna gye tulina okulaga kale kolerera obulungi bwayo olisanga nga Katonda yakusaasira n'akusiima mu ebyo bye wakola ku nsi ate oyagalire ne after earth mwebalinnyo okubanga mugoberera nze salina sifa.